concern eyongedde okubeera ng'eraisinga ko Cinderella Sun mu video bwe mbazanyidde bwa mwezi gwa mukaaga. However, facts ezivaayo bukwebo bu video n'okubeera nga Cindy yalabibwako ng'amenyese omukono. Ye ng'omuntu Cinderella Sun nze ngenda gendera ku kyekye agamba mune ali mu kulongoosa ewaka n'aseerera ku tails n'agwa omukono ne gumenyeka. Naye okusinziira ate ku concern eri mu kubeera ng'evaayo right about now kigambibwa mbu baawe ye yamukuba. Ekyokubiri mbu yeeyongedde okubeera nga amukuba oluvannyuma lwa baawe mbu okubeera ng'akozesa ebiragalalagala njaga n'ebisigadde ng'ebyo. Ate ne information endala gye tufuna mbu yamaliddwa n'atwalibwa mu rehab okubeera nga ajjanjabwa. Naye mbu nera ebisago n'enkovukovu Cinderella ze yalina mbu zaavanga ku bbawe. Kankujjukize nti baneno baakamalwa mu bufumbo andowooza omwaka guno gwa kutaano 2026 okuviira ddala 2021 baneno bali bonna. Naye abantu batandise okubeera nga batekinga concern ne rise ey'amangu nti nawandibaawo obutabanguko n'ate ng'ono omwami yandibeera nga atulugunya n'okuba Cinderella Sun emisambagere mbu ejamuviirako n'okubeera ng'amenyeka omukono. However, nga Cindy ye yagamba omukono yamenyeka alongoosa waka tails kwe yaseerera. Sooka owulire bino. Yes, it's my wrist. I was cleaning the house. So you know tiles be tiles. So I slid in the tiles in front of my arm. Oh my God. Yeah, so it's just my wrist, but of course you have to cover the whole arm to heal. Yeah. But I like people to know that I am healing. People stop saying sorry. I just Guys, that's one like how we see it, but so sorry about that and get well soon. Appreciate it. I'll be Yeah, well. I'll be well absolutely. Nti musajja wa Cindy tali Bulaaya wabula ali mu rehab munagigamba ddi abantu era abantu munabategeeza ddimbu nno balwana Goliath oyo musajja oyo yani okudi whatever namumenya omukono munatutegeeza ddi ngamba media houses like any allergy radio etc bebawaayo akasente munatutegeeza ddi such important information. Yes, banatutegeeza ddi mulihabu yatuuka yatya anywa enjaga drugs gamba nti drugs. Yes, information technology.